kakati wano bakongeddewo nti olutalo lw'okuggulawo akeedi lukaaye abasirikale 10 ku musajja omu nga ensonga etabuse naye kati wano bagambye nti lulabikanga lujulidde essuubi ly'okwongera okugulawo akeedi yeyongedde minister w'ebyobusuubuzi ne ba minister abalala basatu basisinkanye n'abasuubuzi bannannyini bizimbe mu Kampala ne bakkaanya nti akeedi anamunana ezituukiriza ebisanyizo zisaana ziggulwewo kyokka ne kisalibwawo nti President Museveni alina okuweebwa lipoota asalewo ekisembayo minister Mary Chambadde yabadde ne ba minister okuli General Eri Tumwine, obutebenkevu bw'eggwanga, Betty Amongi, avunanyizibwa ku bya Kampala, ne Beni Bugembe na Mugwanya, Minisita Mubezi, era wa Kampala, basisinkanye abamu ku bannannyini bizimbe, kw'ossa n'abakiikiridde abasuubuzi b'omu kibuga Kampala, abeegattira mu bibiina eby'enjawulo, era batudde ku yafeesi ya Katikkiro wa Uganda. Nga akafubo kano kabaddemu n'abakungu ku kakiiko akasibwawo okulondoola obwetegefu bwa zaakeedi mu kibuga Kampala mu kulwanyisa korona kakati akeedi anamunana zezimu kwezo ezigambibwa okuba nti zaakukkirizibwa okuddamu okuggulawo kwezo 84 ze batuuseemu mu kibuga Kampala. Ensonga ziri mu lupapula luno ezisinga kuzange bakuteredde wano ebyabasubuzi abegatta mu kasiita bye boogedde bingi biri mu lupapula luno sola kubanga atembi kusomera n'embimalayo mu budde buno bakwongedde wane gulire nti Ssaabasajja Kabaka wa Buganda Ronald Muwenda Mutebi ow'okubiri si wa kukongojjebwa ku Matikira ge nga bulijjo bwe kibadde kikolebwa olw'embeera ya korona. Kabaka Ronald Muwenda Mutebi ow'okubiri ng'ajaguza emyaka 27 nga de kunamulondo si wa kukongojjebwa wabula wa kulamusa ku mujaguzo zino zezimu ku nteekateeka ez'okujjukira Matikira ag'omwaka guno ezayanjuddwa minisita w'ennono obuwangwa n'obulambuzi era nga ye ssentebe w'olukiiko olutesitesi lw'emikolo gino David Kyewalabye Male era yategeezezza bannamawulire nti ensonga zonna oba emikolo gino gya kubumbujira Emmengo so seri gye bali basoose okubanga bategeka byonna biri mu lupapula luno kaakati omukolo guno okusinziira ku Kyewalabye yagambye nti gwakutambulira ebbanga lya saawa 2 okuva ku saawa 5 ez'okumakya ng'ennaku z'omwezi 31 omwezi ogono gwe tulimo ng'era abagenyi 5 bebajja okubanga bakkirizibwa abayitiddwa kakati n'ensonga endala na bice birina okugobererwa mu lupapula luno olwabukedde mwe babikuwandiikidde mu kiseera kino nzikiriza mponzikire wano n'alima awagonda atera nannyuka ebifulumidde mu papula za mawulire bwe bityo bwe bitambudde nze omukochi Ronald Senvuma abaddewo okubanga mbikusomera wano ku Smile TV Uganda.